Kampuni ya Pioneer Basolo na kulwalele linyisize bisale byayo ku nguudo ez'enjawulo nga buli lugendo lwongezeddwamu okusinziira ku buwanvu bwalwo. Kino kiddiridde ekiwandiiko ekyafulumizibwa ku nkomerero ya ssabbiiti ewedde nga balaga obutali bumativu ku ngeri KCCA gye yalemwamu okutuukiriza endagaano gye baakola nga bayingira mu mulimu guno omwali n'okuweebwa enguudo ez'enkalakkalira basi kwe zirina okuyita. Mu kiwandiiko kino era basaawo obukwakulizo nti singa endagaano eremwa okukolebwako bakwongeza ebisale oba si kyo bave mu bizinensi nga kino kibadde kyakusibwa mu nkola olunaku lwaleero. Bagamba nti okusinziira ku laajana n'abasaabaze kwe baakola ku nkomerero ya ssabbiiti ewedde basazeewo okwongeza ku bisale basobole okusigala nga baweereza eggwanga. Mu nkyukakyuka empya olugendo olubadde ku nnusu 10 luzze ku 15 olubadde olw'ebitaano luzze ku 7 ng'omwogezi wa kampuni eno Brenda Nambalirwa bw'annyonnyola. Tugenda kwongezaamu katini ku bisale byaffe okuva n'olwaleero e Mukono tujja kusaba 15 mu focho 10 e Gayaza 15 e Namugongo 15 e Kira 15. Abasaabaze betwogeddeko nabo bagamba nti bakusigala nga batambulira mu motoka zino olw'ensonga nti ensimbi ezongezeddwamu ate tezitukana na za taxi. Olw'embeera eriwonawo kale tekikyamaanyi nnyo okubanga bongezaamu ezo sente. Tujja kugumira embeera olw'ekiriwo. Esente ze bongezaamu si nnyingi nnyo nga eza taxi we ziri kuba tebatunyigiriza nnyo nga batunyigiriza mu taxi. Ezo sente ze bongeddemu tewali njawulo na 12,000 ne 12,000 tewali njawulo. Njali nya taxi senyize tuke sefu. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV mu Kampala.